Buliriza mwenna nange nesimye okubeera wano olwaleero nga tugenda okwogera ku nsonga ezikwatira ddala ku bantu abaliko obulemu. Nze Dr. Vincent Sinnabulya atula ku lukiiko olw'abaliko obulemu, olukiiko olukulu olwa Buganda, ate nga nze ssentebe w'olukiiko olwa Buganda Disability Council. Nesimye okulaba nga nzize okwogera ku nsonga z'abaliko obulemu eri gye muli. Weewaawo wadde akadde si kangi ke tulina kantandikire ewa mukyala Fatuma Nakazi Kakande nga Obwakabaka ddala nti gwe okulembera boodi namba ekikula ky'abantu mulina nteekateeka ki eri abantu bano abaliko obulemu naddala mu nsonga zino ez'ettaka? Mu kusooka kanambulule ekikula ky'abantu kyeki. Weewaawo ekikula ky'abantu mwe muli abakyala, mwe muli abaami, mwe muli abaana, mwe muli abantu abaliko obulemu, mwe muli abantu abakuze mu myaka. Weewaawo kaakati omulamu gwe tuliko olwaleero gw'abantu baliko obulemu. Kabaka yatugamba, yatulambika ku mazaalibwa g'emyaka 3. Kituufu. N'atugamba nti tetubongoota, era bwe yatulambika obutabongoota twakwatira wamu ne bannaffe abaliko obulemu ne tulaba nga board tulina executive. Yes. Executive eyo yekkira ddala wansi okulaba nsonga ki abantu abo ze beetaaga oba ezibasoomooza. Abantu abaliko obulemu balina ebintu bingi nnyo ebibasoomooza okuviira ddala lwazaalibwa. Yes. Basosolwa nnyo nga bato, bw'akulamu n'atandika okutegeera, n'atandika okwekuumira ng'alowooza alabika bubi. Bw'atuuka bw'aba asomye n'aba ng'alina omulimu gw'akola ng'asobola okukola mirimu ali qualified era asosolwa, bw'aba akaddiye nakyo kiba kizibu nnyo. Kati abantu bano baddokita be bagenda wansi ddala okunoonyereza ensonga ezo. Ffe nga board ne tusalawo okukola ki? Okunoonya ebyokukola, ebyokuteeka mu nkola okubayamba. Weewaawo njagala butereevu ngende ewa Dr. Sinnabulya nga twekuusa ku ttaka. Kati abantu abaliko obulemu basanga kusoomozebwa ki naddala ku nsonga y'ettaka? Webale nnyo omuteesiteesi abatuwuliriza. Ensonga nnyingi ezikwata ku bantu abaliko obulemu, naye olwaleero tutunuulidde ku by'ettaka. Ensonga zino ez'eby'ettaka okusinga ziri mu famire yaffe, tuli nazo mu nju, tuli nazo mu mirimu egikolebwa, tuli nazo mu ntambuza y'emirimu egya bulijjo. Mu nju tuli nazo tutya. Abazadde gye bali eyo bangi batuulidde ensonga z'abaliko obulemu, era batwala omwana namba 2 namba 3 oyo aliko obulemu ng'ataliiwo. Bwe kutuuka okugabana oba okugaba ebintu by'abazadde oba nga bavuddewo oba okusika, omwana oyo oluusi tafuna ku bintu ng'ebyo. Ffe abaliko obulemu ne tuba nga tuli mu buzibu. Bwe baba basikisa basuubira nti omulamu ye mulungi yajja okuuma ebintu ebirala okusinga aliko obulemu. Ne beerabira nti omuntu aliko obulemu alina omukisa. Abazadde tebakitunuulira nnyo kubanga omukisa gw'alina gumwanguyira okukuuma ebintu ebyo ate okusinga n'abalala. Sigamba nti bakole ekyo, naye batunuulira abaana baabwe nga tewaliwo busosozi. Abaliko obulemu basanga obuzibu mu bukulembeze. Katugamba abakulembeze abali ku kyalo tebatutte nnyo buvunaanyizibwa nga kati bagenda batereezaamu, naye nga tebatunuulya famire zino nti ddala mu butuufu mu nju muno mulimu omuntu aliko obulemu. Bwe muba mugaba obusika omuntu ono aliko obulemu mumutunuulidde. Mu biseera ebisinga era ffe mu bintu mu kwetoloola kwaffe okw'abantu abaliko obulemu tukisanze nti ate abaliko obulemu bwe baba bakuze be babeera n'obuvunaanyizibwa ate okutwala abantu abalala abataliiko obulemu. Naye nga bwe twali tukula ettaka baalikwasa
John bandu twasa musoke bali kwasa Sinnabulya ne balekawo omuntu ono aliko obulimu kubanga tasobola kankuwe ekyokulabirako nga yendowooza gye balina era olunsi tebamwanjula bamukuumira mabega oluusi ne chairman w'ekitundu tategeera nti ddala mu butuufu omuntu awo mu maka ago mulimu omuntu aliko obulimu. Nze ku programu eno nsaba nti abantu abaliko obulimu mubatunuulire nnyo, omukisa munene nnyo. Ssaabasajja yasiima n'agamba nti Buganda tejja kutuuka ku ntikko ng'abaliko obulimu basigadde mabega. Ye yalengerera wala n'agamba nti abaliko obulimu bayinza okukuuma obusika omuli ettaka kyetuliko olwaleero kikulu nnyo kubanga ye tavulubana nnyo, talina maanyi ago gagenda kuvulubanira mu byakutunda ttaka. Ate bw'otunuulira amaka agalimu abantu abaliko obulimu abavuddeyo basobodde okuyamba bannaabwe era balwana nnyo okulaba nga ebintu ebisikiddwa omuli ettaka lino abaliko obulimu balikuuma nnyo kubanga omukisa gwabwe gw'okugenda awalala tebalina mikisa mingi, tegulina mukisa mingi, awaka wabeera waka. Ate abakulembeze katugambe nti nze ndi eno Kampala ndi mu kagaali naye ettaka lyaffe liri Masaka, manya oba liri Mukono. Omwami ono ow'omuluko ow'ekyalo bw'aba yaliwo nga yeetabye mu nteekateeka ez'amaka ago nga bw'alina obuvunaanyizibwa obwo naga nti ku ttaka lino kuliko omulema ow'omuluggya muno bumulinda abeerewo. Ekyo tukirinako obuzibu ng'abaliko obulimu. Oluusi tebafaayo ngenda okugira nwana ennyingire mu kagaali ntuuke Mukono nga bamaliza okusalawo bakubyewo dde ekibaati nga tebawulidde kirowoozo kyo ate nga gwe olina ogamba nange omugabo ogwankale bamutema nange mumpa ogwa tugenda okutuuka nga biweddewo. Katono nnyo kankomewo ewa mukyala Fatuma. Oba oli awo abalema bano balina okusoomozebwa mu ndowooza zaffe abantu ababeera nabo mu maka gaffe gye tukula nabo. Yinza giyita mindset y'abantu okulowooza nti abalema si bagezi naye nga ate bagezi in reality. Mbaddeko n'abamu mu kiraasi nga bakasazo so nabwe kityo bagezi ebyaddala. Mukozewo nteekateeka ki okwongera okutereeza okwerula emikisa gyabwe okubasobozesa okuvaayo mwengammwe mu nteekateeka ezaffe eno watugenda ne tufuna tubatera bayita ba stakeholders ne batwegattako mu kulaba nti tusobola okutuukiza ebigendwa byammwe. Mwe mukoze mutya nga bakitongole kyabaliko obulemu mu Bwakabaka? Era ddala kyekituleese wano tuperereza twogera n'abantu ba stakeholders kubanga ne bw'otunuulira gavumenti yaffe ekoze ebikulu bingi eri abantu abaliko obulemu. Yateekawo mu 2006 waaliwo policy eya equal opportunities. 2007 ne batondawo ekitongole ekyo ekikwasaganya abantu okulaba nti obwenkanya bubeerawo. Naye ekikulu ekiriwo ebyo byonna gavumenti ebikoze era weebiri naye biteekeddwa bitya mu nkola. Biteekeddwa bitya mu nkola. Kati kyeva olaba ffe tuvaayo ne tufuna aba stakeholders bano okwongera okuperereza okumanyisa abantu ng'era bwe tuli kati ku redio. Kati tulina ddina wano nga 17 Novemba twayise abakugu bannange twayise abakugu abagenda okwogera nammwe engeri gye bavuunukamu olusi lwakutaano engeri gye bavuunukamu obulemu bwabwe. Tebabuvuunuka nti bwabavaako naye okulaba nti bwasigala wansi si kye bakulembeza. Emikisa nyina Dr. Gwemanyi lecturer ku university naye bw'omusaasira era n'omuwa ssente akunyiigira nnyo nnyo yalabye ddala nga ggwe omujjukiza mbeera eno gy'alimu so nga ate wa makulu nnyo n'okusinga ekyo gwe kyolooza kyali. He's a doctor mumanyi mwami yonna boss. Yina boss yes atambulira wansi bwati. Yes he's a doctor yes musomesa Makerere. Yes kakati ekirala bannange kyensaba kino nja kisaba gavumenti nti emikisa gyo gyonna mugitaddewo tugitegedde. Ekirala n'abaana bano abaliko obulemu bafuna omukisa abagenda mu higher institutions of learning nti basomera bwereere
era ne baguwa omukisa ng'abantu bangi nnyo naye bakolawo. Bamaliza okusoma abagaba emirimu ne bagana okubawa. Oyo n'emisango gibeerayo nnyo nti omulimu baagumutwalako kubanga yali bw'ati. Naye tusaba zino boards ez'ebitongole okuba nga baziteekako ku bantu abaliko obulemu kubanga be basinga okutegeera ki embeera yaabwe. Ekyo kibeere kya buwaze nti buli boodi y'ekitongole yandibaddeko atalina aliko obulemu bwensaba kasita aba ng'alina qualifications. Ate badokita gye bali batebabeera nze babambuuza nti kati mugamba tuteekeko baani nga nti I have the database njirina bonna mbalina abasobola okugenda ku boodi ez'obukugu obwa buli ngeri n'olukiiko lwokka. Olukiiko lwange lwonna lw'abakugu beerere ko balooya badirekita tekuliiko muntu anyoomoolwa. Ekyo nno nkola nnungi nsobola okwebaza Obwakabaka bwa Buganda okukkiriza enteekateeka eno okubeerawo. Njala tugenda ku lunaku olw'17 lw'onokoddeyo. Dokita, kiki ekigenda okubeerawo ku 17? Njagala nga owumbawumba oyite n'abo bonna abali eyo omuntu aliko obulemu okusobola okujja bwe kibanga ddala buli omu agenda kukkirizibwa okujja ku mbeera eyo. Abatuuliriza abali eyo mujje nga 17 ku Afirikana ku lwokutaano kaadi weeziri okujja okubeera mu kitundu ku nteekateeka. Yes, kaadi ze weeziri za mitwalo 2. Ekigendererwa twagala ng'owuliriza ng'olaba emizannyo gy'abaliko obulemu mu bugaali nga bakola fashion show bayimba boolesa bye bakola. Ekyo kijja kutusobozesa okwongera okukuŋŋaanya ku nsimbi twongere kukwongera okufuna obugaali. Akagaali ako koolaba obulema mwatambulira akagula sente ntono kali ku mitwalo 8. Ate akalungi ennyo akabali abeesobola ennyo kagula miliyoni 4-5 n'okweyongerayo. Obugaali bwe twetaaga tubutuuse ku bantu ba Ssaabasajja n'obukulembeze bwabwe obukulemberwa Charles Peter Mayiga Katikkiro waffe baalengera nti tuteekewo ennuŋŋamu etuuka ku bantu ba wansi. Era mu myaka 2 tugimaze nga tuteekawo enteekateeka ennuŋŋamu ezisobozesa era enzigumivu ezisobola okutuusa ku bantu ba Ssaabasajja buli mu kakoona ka Buganda. Kale bwe munaaba muzze ne mutukwatirako twetaaga obugaali bungi kubanga abantu abaliko obulemu bangi. Twetaaga emiggo egy'abantu abaliko obulemu najjo tugyetaaga era twagala okugigaba ku lunaku lwaffe olw'abaliko obulemu olukuzibwa mu Buganda nga 13 omwezi ogwa Desemba. Katono nnyo kyentegedde dina eno eyogeddwako nti erubirwamu okuŋŋaanya ensimbi. Waliwo abazadde nga balina ku ssente naye ng'alina n'omwana aliko obulemu ng'asobola okufunawo akasente naga nti kangulira tiketi nga 4 okusobola okulaba nti n'abalala abalina abaana abaliko obulemu ng'owange basobola ddala okubeera nti bafuna obuyambi. Ekyokubiri kyentegeddemu wemba nga kyentegedde nti kikulu nnyo abaana abo abaliko obulemu bw'obanga omulina ng'oli muzadde ng'osobola okugula tiketi ojje naye asobole okwongera okuyiga n'okumanya n'okubaako abalala bayigirako nti asobola okufuuka ow'amaanyi dokita lecturer omusawo omutendeke inginiya n'ebirala mu nteekateeka eyo. Nnaku za mwezi 17 omwezi guno gwenyini gwe tulimu kwokutano olujja nga tuwumbawumba mukyala Fatuma njagala kati otusigire ekifaananyi kyawamu ku ba stakeholders bandize mu categories ki bo bakola batya nga ba stakeholders ab'enjawulo. Yes, waliwo abaddeyo akasente naye wayinza okubawo ekitongole nga bagamba nti tusobola okufunayo tiketi 4 oba oliawo so ofuna tiketi 5 oba oliawo. Enkola eyo ebeera etya? Ennamba y'essimu tuwe enteekateeka eyo. Ennamba z'essimu ngenda kuzoogerako wano mpozi kansooka okwebaza abaatukwatiddeko. Ekitongole kya Equal Opportunities Commission oba kyabwenkanya ekitongole kya Equal Opportunities. Waliwo ekitongole ekya Mukisa Foundation. Ekitongole ekyo nno bannange bakola ku baana abaliko obulemu era abaana temuli bakweka abaana mubatwaleyo mubatwale ku Mukisa Foundation kiri wano Lungujja
kirinaanye amaka former vice president of second gamanyiddwa nnyo. Waliwo ekitongole kya Light for the World nakyo kyatusupportinze Terefayina mwebale nnyo bye mutukolera byonna Buganda Land Board mwebale CBS ne Hotel Africana yatukoze omugenda okubeera ku lunaku abantu abagala okuwaayo ensimbi n'okugula tiketi namba kikoba bakuba enamba eri 0772 oba mbyogere mu Luganda 0772 45 851 kamba weeyo n'endala 070 801 26 26 80 0 musanvu 2 4 5 8 ne 0 musanvu 08 0 26 80 oli wakuba kweza enamba butereva ajja kusobola okwetaba mu nteekateeka eno okujja okwongera okuyiga ebiseera ebisinga obungi abakulembeze b'ebitongole abamu nabo oluusi baba nakumanya kwenkomeredde ku nteekateeka y'abantu abaliko obulemu ndowooza ne bobeera gwe ng'oli mulamu bulungi naye bw'olaba ng'oba oli awo mu kitongole kyo temulimu muntu aliko obulemu kitegeeza nti oba olina komisingamu akatonotono ako era oteekwa okuba nako wali badde ojja n'osasula kaadiyo n'ofuna okuyiga ate n'osobola n'abazadde abalina abaana baliko obulemu nga ddala abaana bakyali bato okuyiga engeri bagenda okubakuzaamu ndowooza n'ensonga endala nsaba osiibule ku lwaffe enna ku nteekateeka eno bannanga abatuwuliriza tubayita tubakunga mujje musasule tiketi yaffe ya $20 newankubadde abamu baatugambyeko nti sente zo nyingi naye ensonga y'essente zino mugitegedde bulungi nnyo ensonga nkulu mbayita mujje mubeerewo ku lunaku olwo nga 17 mulabe abasajja abakuguse abasajja abaliko obulemu obw'enjawulo nga bw'amaanyi naye nga bonna basobola okuvuunuka emiziziko kubanga ne gundi yaffe egamba omulamwa gwakugjawo miziziko nga tweyambisa culture yaffe obwanga bwaffe tweyanza nnyo tweyanzege abadde naffe olunaku olwaleero twebaza ekitongole ekya Buganda Land Board abamu ku abataddemu ensimbi okulaba nti abantu abaliko obulemu ate basobola nabo okuvaayo ne balekeraawo okwekomoma nasobola okufuuka ab'enjawulo ate naffe ntibalegirako oba oli awo n'okusobozesa okukuba ekifaananyi ekiraga n'omulala alina omwana aliko obulemu nti asobola ofuuka ow'enkizo oba oli awo era asobola okuyamba ate ne banne abataliko wadde n'obulemu. Nze Maurice Mukimugave sigala ngola ba Terefayina yaffe ayi Katonda kuuma maaso mongi.